Nga tuvuddeyo munange wakabako mangi mangi, another effect, no longer another problem because of COVID. Katumusabire bisinga kubanga agenda kuba atuyita ng'ennaku z'omwezi, I think next, yagambye next week, yes, next week Lwokusatu atwanjulire budget y'omukolo egenda okusooka okubeera ku ki, ku Facebook, ate nga ya celeb, ate nga naawe ojja girabako ono yennyini ku Celeb Jazz. Yagambye ekisooka, ebimu ku byannyumidde, yagambye tulabye emikolo gwa Rema tebatulaga budget, Catherine Kusasa naye ye budget agenda kujja agikole pya bw'ati mubeere nga mugirabako. Naye nga tuvuddeyo, congratulations omukulu King Michael, Dancehall King, Dancehall Assassin. Naye bannange, mpozi kyayeta dancehall ki lwagamba fini pompono pompona. Nzijukira nasooka otegeera King Michael nga akakuba akayimba muko muko ŋŋamba muko muko, alina akalwa akakola yagezaako kanjigiriza naye kannema era olensooka manyi yakatuyigiriza baire twali babiri ojjukira naye ne katulema okukwata. Kale naye nga mune King Michael, congratulations my brother. Yono nno yaguze ekyuma ekimanyiddwa nga Mercedes Benz ML 350 4MATIC. Emmotoka ya Michael wagiteeka awo etunulanga muntu ya white, munda emipiira gya black gyo nga bulijjo, munda leather seats. Emmotoka eyogera Oluzungu, eyogera Oluchina. Yagambye agenda kufunayo engeri abantu amanyi Oluganda ebeere nga eyogera Oluganda. Yemmotoka gye nsoose okuwulira ng'esobola okugamba you're going mu maaso awo waliwo ekkoona. Yemmotoka gye nsoose okuwulira ng'egamba muno bweba ekutte ku luguudo lw'Ekiwatule mugamba no, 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 don't go to Kiwatule, come go back to Naalya and Ntinda. Emmotoka yoka etegeera ebyo. So muna King Michael olunaku lwegwo twamusazeeko ng'emmotoka eno yakagituusa, era twamusanze awo ku Impala Hotel. Era munnange King Michael n'agezaako tunyumiza emmotoka eno byekola. Erina kamera 6, erina kamera z'omupiira, erina kamera eziraba omuzira, erina kamera eziraba enkuba, erina kamera eziraba ebisolo. Lese ng'adde avuga mu game park, eso mugamba elephant ahead, lion ahead, cobra ahead, ente zo ziri maaso tokoona. Kugamba yagambye emmotoka eno oba oyagala ogiwulira tulina nagivugira mu kibuga Kampala. Kwa namuze mugamba katogenda gendanga nayo mu byalo, naŋŋamba my friend, emmotoka eno oyagala otegeera speed zaayo nebyekola gitwale ku highway. So nanga ngenda kusibanga kuno ku highway ye express highway nga kwenvugira Ntebe Munyonyo, Ntebe Munyonyo, Ntebe Munyonyo bwetyo nga netola bwetyo Northern Bypass, sobola okutestinga amaanyi g'emmotoka. Emugamba antu bagamba emmotoka eno NRM yakoze ki, yagikuwadde President Museveni. Maama Kasule Lumumba n'agamba no, nze nagenda nenyimba mu campaign era bansasula, naye emmotoka eno naye natandika dde ogitumya ng'era bulijjo mbadde nzija ngisasulako era nga ngisasulako mu ddoola. Kyebaba munno mawe bampa akasente nenyongerako bulijjo mbadde ngisonda nenfuna emmotoka eno. So abantu saagala balowooze, naddala ab'obwongo obutini ennyo, okitegedde, naddala abantu nga ba Bebe Cool. Ebigambo bya King Michael, Bebe saagala ogabe byange, mbu Bebe Cool ye alowooza omutima omubi gulina gye gujja omutuusa, wabula ye alowooza buli muntu w'oyagaliza ofuna. N'agamba ate yali alwanyeko ne Bobi olutalo n'alugusa, n'alwana ne Chameleone olutalo n'alugusa, kati Bebe Cool yabadde abulayo kati naye yamulwanisiza olutalo yalugusizza, namugamba ayagalize, okitegedde. So bo tetwegedde ne King Michael naye kamukutuseko, saagala mwogerako mwogerera bigambo bingi, asobola okuba nga akubuulira what is going on mu bulamu bwe. Music anaddamu tukuba emmotoka eno ekola biki, luzungu ki lweyogera, nnimi ki zeeyogera, era biki byagenda okuba nga agikozesa n'okulaba muno atumbula ekitone kye ekyokuyimba. Dancehall one King Michael, okitegedde, number one King Michael. Katumatuuseko bwetukuma tugende maaso bya muno. The show is proudly sponsored by bannaffe aba King Montage Studios nga nibasanga wali enankulabye ku level 3, that is D4. Era nga munange osobola kuya ku 07 02 10 41 25, nosobola okuba nga ate obakwasaganya bulungi. Katugende wa King Michael, tukomewo back here small time. Kyolina okukola kikimu, subscribe, subscribe. Kino kitegeeza ki eri ggwe? Tandikira wenyini. This is a very big achievement of my life. Mu bintu nze omanyi nebaza nnyo Katonda mu bintu byonna byenkola, nti Katonda nnyambako nnyo nti bintu byonna bye musaba wadde birwawo okutuukirira n'ebimala bikola ki ne bituukirira. So nebaza Katonda okuba nti na upgrade nze nenva mu eri mmotoka nenzerako mu eno. So obulamu bwange kye mbadde mbwagaliza kituukiridde, ngenda nyumirwako nange ng'abalala babadde banyumirwa. So ndi very happy okuba nti emmotoka eno yalwa gyebadde naye maze neetuuka nevaayo. So obugumiikiriza nabwo kirungi nnyo. Erimu kati Eno emmotoka bagiyita ML 4MATIC Blue Efficiency, jagiraba wali. Kwegamba njagala nnyo 350, njagala nnyo nze ngyegomba kuva we mbadde mu eri 320 naye nga njagala kudda mu 350. Kakati ojja kulaba ate nga nze mu G65. Okitegeera bintu bya planninga mpola mpola, si bya kuwira kasino nga oli mu family ya Benz. Eri worth dola meka eno emmotoka, Michael? Sente nyingi emmotoka eno. Ogere mu dollars, mu shillings. Emmotoka eno ya sente nyingi. Zesijja kwogera wano, naye nga sente ezo sizifunye nti lumuzi zino zikutte ng'abafere oba ng'omubbi n'enjigula. Obadde osonda mpola mpola. Mbadde njikolerera. Wenvuze mmotoka eri mbaddemu emyaka 3 nga mmanyi nti 2021 nina kuva mu eno. Era nina pulaani ya 2026 Katonda aba ampadde obulamu kubanga nzize mu Benz ate ekika ekirala naye nga kisingako ku ki singa Katonda abanga pulaani zange azitaddeko omukono. Kikwadde ebbanga ki nga osonda sente zino eno? Emyaka 3. 3. Emyaka 3. Wajja osonda sente meka meka Michael? Sente ez'okusonda teziriiko nti nja kuteekayo bweziti bweziti wabula kisinzira bw'okikwata. Ez'emmotoka? Ez'emmotoka wajja osula mmeka zo? Zino sente z'emmotoka eno naggulawo akawunti mu banka gye bayita Bank of Baroda dollar account, okitegeera? So olwe mbadde nina abagagga bange bangi, okitegeera? Olwe mbadde nfunayo oli nampaayo nga nziza mu dola nga nteeka ku akawunti ya dola, nteeka ku akawunti ya dola paka wembezezze sente ezijja emmotoka eno paka lwezze. So nzize ensonda mpola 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 kuba abagagga mmanyi nina bangi era neebaza abagagga bange mwenna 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 buli omu kyeyasobola okumpa oba ate amanya mbu nina kyensonda, kirooto kyange kikoze ki kituukiridde. Michael, omanyi ebintu bya Benz bino tetubitegeera bulungi nnyo. Sooka osomese abantu Benz eno, omanyi gwe z'ovuga. Kipya ki kirimu eno Benz? Ekisizeemu. Ekipya kiri ku eno Benz, togivuga ng'otamidde, teva mu kifo. Eno Brief Essential. Togivuga ng'otamidde, ekugamba please get another driver, you won't afford me. N'ogivaako n'ofuna omuntu akuvuga. Ekyokubiri, emmotoka eno blood sensor, okitegeera? Nemba ekisumuzo kyayo nakirese waka, nsobola ogikwatako neyeggula, okitegedde, neekola buli kyenjagala. Emmotoka eno ekubuulira nga waliyo amakoona mu maaso awo, erina zikamera zizino ezikuba ennyo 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 ewala gy'oba ogenze, singa oba ogitayiminze kuba erina GPS, ogamba nti ngenda Mbale, oteekamu buteesi n'okola ki n'ogenda nga munyumya nga bwekugamba waliwo olusozi, waliwo akaserengeto mu maaso awo, waliwo gwabiseetinzeemu ebyo GPS. Omanyi bwe kitegeeza? GPS kitegeeza Global Position System. Okitegedde? So eba readiness eno bagikola nga readiness yonna eri ku net ya nsi yonna. So enguudo zonna ekola ki? Ate kirungi muzeeyi President Museveni yatukolera enguudo ennungi, kati tugenda otumya zino emmotoka nga tumanyi tugenda zivugira ku nguudo ennungi. So mwebaza President Museveni yebale tukolera nguudo, ate era yebale kuwangula kalulu. Ate osanga hampu, tubadde ku hampu. Enguudo z'e Uganda si nnungi. Eba yakugambye that humps ahead 2 meters humps. Nja bavugamu muwulire emmotoka entambula nnyumya nayo. Kugamba obanga alina omuntu mu mmotoka. Ono muntu erina GPS nkugambye, ono muntu eyogera Oluchina, eyogera Olujapan, eyogera Oluzungu. Wabula njagala kati omuntu anambununula mu Luganda ebeere ng'esobola okwogerako ne ku Luganda, kuba abantu b'engenda ovugako abamu kati nga maama wange nja muvuga nga tugenda mu kyalo, njagala ebeere nga bwe tugenda oba Luweero, bwe tutuuka e Bombe mugambe nti bannaye muyimirire mulye kugonja ne kasooli. Mike, ebiseera ebisinga abantu batuuka ku achievement zino eno bazitwala mu kyalo. Wamaze osala ente n'embuzi y'emmotoka eno? Ebintu bino si bya abrupt. Emmotoka eno nja gitwalako ewa muzeeyi wange e Luweero agirabeko, bajjajja bagirabe, bajjajja empewo zigifuuweko, bagikkirize egende ku kkubo. Otegedde already eri ku kkubo, naye kakati nja gitwala nga ngenda ne maama wange ne famire yange balabeko, tunyumirwe. Nsanso janjulira mmwe n'ensi yonna n'emikwano gyange abadde bagamba Michael mwavu, Michael asabiriza, Michael talina ssente. Ffe twabaleka mwogere ebyo, naye ffe tumanyi goal zaffe zikola ki ze twachievinga ne time, kuba buli kintu okikola ki okiwa time. Baada bagamba bino bye bimu ku bibala ebitandise okuva mu campaign za 2021. Batandikidde ku Michael Mbuyero man yakusizeemu ekirabo kino eno. Museveni emmotoka z'agaba tozimanyi. Bwe wasaba eno gy'oyagala n'ogamba muzeeyi gyentegeera eno. Museveni tebamutegeerera, naye nga ndi musanyufu nnyo okuba nti ku contribution y'emmotoka eno ewulira campaign era ze nakola mwandabanga nga nkola nalinga nsasulwa. Omuyimbi omulala bw'aba asasulwa, so nze nalina ekigendererwa kyange nti bammanja omusolo, otegeera kuba obiraba byonna omusolo byonna tewali gambo kya gavumenti oba ki, sasudde buli kimu, nti ne gavumenti yannyambako okuba nti yampa ka contract ako okuba nti nnyoonezaako akalulu, akasente ako era kannyambako okuba nti emmotoka eno evaayo gy'ebadde. Kugamba kwebaza biri ebiri officially? Ebyokunneebaza bajja kutwebaza. Abantu mubalaba abayomba bakola batya, naye ffe tusirise kuba kati nze ekisinga okunsanyusa mu bulamu bwange nti nabagamba njagala ku meetinga President Museveni nga mwenna mukola ki mukiraba. Ne mbagamba waliwo abannemesa okumeetinga President Yoweri Kaguta Museveni, naye okuva we nameetinga President Yoweri Kaguta Museveni ndowooza temuddangayo kundaba ku TV nga ndeekaana nga mpoggana, lwansonga bwe nameetinga President Yoweri Kaguta Museveni kyamukisa gwa maanyi nnyo okuba nti yansomesa mu bantu be yali asomesa ku olwo nalimu nga ntudde, so nentegeera ensi weerina okubeera, ensi si kuleekaana. So ebintu President Museveni bye yatusomesa nga tuli mu State House byebimu ku byentambulirako, era nabagamba nti kuva na meeting ya President Kaguta Museveni mutandike okulaba movements zange, nkitegedde sikyaye byakuleekaana, sikyali lwaki wabula ndi wakukola nga President bwe yatugamba tulina okukola, tulina okukola okulaba nti n'omuntu wa wansi afuna kyakola. So ndi musanyufu nnyo nti ndi katabo ke kwentambulira. Michael, banno bali mu ntalo, gw'oli mu ggula mmotoka, bali mu kwemulugunya. Beemulugunya ki? Bo wali nabo bagamba simanyi akasiimo kaffe biki biki, batandise okweyuzaayuza, gwe twawuyingizaawo Benz. Abo kyensobola obbagamba bakozi bannaffe okitegeera tibagumiikirize, saagala balabe emmotoka eno bacakyayike bagabe Michael bamuwadde ne bakola batya. Njagala bamanye nti President Museveni tannaba kulayira, kitegeera President Museveni akyali mu kkooti, President Museveni tannatuuka ku victory gye twagala. Twanoonya akalulu naye abasajja bali mugamba nti bali mu kkooti, so twagala President Museveni bw'anaamala okulayira bw'ati ng'azzemu ku ntebe atudde, olwo mulyoke mutandike okukkaayana ssente mpa akasiimo kange, naye musajja tumulinde naye akyali wa up and down, okitegeera. So tubeere bakkakkamu kubanga sobola kuyingira mu mboozi eyo yaba blogger, nze ndi muyimbi. Yeah. Okay, Michael, atunakuta simba emmotoka eno, oyinza okugamba Michael batuzizaawo mutuuze wano kati awo oba osimbudde? Nedda, awo mba nkoleezezza, mba nkoleezezza naye emmotoka kati ekugamba ki awo? Kati egambye eki? Anti kati yeesooka ekugambiranga Busega obaawo negamba nti maaso waliyo enkuba, n'ogikyusa wano n'odduza mu sisitimu y'enkuba ng'etonnya. Mbabuulira bino nze nemmotoka nagigula nga mmaze okumanya byekola ne byesobola okunkolera, okitegedde. So kyembagamba kyekyo, ndi musanyufu nnyo, Katonda yeebale kunnyamba, Katonda yeebalire ddala kunnyamba nti Katonda muteeka nnyo mu ssaala zange ne mu kyemba njagala okukola, so yeebalire ddala okunnyamba okulaba nti achievement eno naye etuuse, ate bingi nnyo ebirala bikyajja, sikyadde awo kuleekaana kukola biki, mugenda kuba mulaba bulabi nga mujja buzi, Michael bakoze beach, Michael bakoze ku island, Michael oguze Benz, kugamba saagala kudda awo kudduka buli kimu mbe nga nziruka mbabuulire nedda. Yeah.